Kabaka bwa Buganda bukangudde ku ddoboozi ku mbeera y'ebyokwerinda eragaye mu ssaza Buddu, abantu bakunukiriza 30 ne battibwa ng'ebisolo. Bw'abadde atongoza enkola ya luwalo lwange ey'omwaka guno mbimuli bya Bulange Mmengo, Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga agambye nti embeera eno esinze kuva ku b'ebyokwerinda bennyini abasudde ennanga. Buli lukedde abatemu balaalika ebyalo bye bagenda okulumba era ne bakituukiriza, batema abakadde, batemula abanaku abasembayo, abaasobereddwa abali mu buyumba bwabwe bokka. Ebusunju eyo musingo baatemyetemye omusaseredooti, sasedooti babiri baakomye ku migo gya ntaana. Ab'ebyokwerinda baatugambye nti baleka abatemu be baakutte, naye ekyebuuzibwa omutemu alaalika atya okulumba ebyalo era n'alumba ebyalo ebyo ng'ab'ebyokwerinda tebalina kye bakozeewo. Ab'ebyokwerinda nga banguwa mu mbeera endala, ow'ebyobufuzi n'amalaga nti ngenda kukubaana olukuŋŋaana abawanvu n'abampi mu ddakiika ntono nga batuuse. Kati neebuuza ekibuuzo nti ab'ebyokwerinda balemu abatya okukola obukessi ne bakwata abatemu nga tebannatema bantu mu bitundu ebyo naddala e Buddu. Omu mbuga awabudde gavumenti ku ngeri y'okulwanyisaamu ebikolwa eby'ekko mu Buganda ne Uganda yonna okutwalira awamu. Tusaba bino: ekisooka, obukessi bukolebwe, abatemu bakugirwe, bakubuuza ejjambi y'owagala yaki, toli mu kinjaji. Ekyokusatu, abatemu basimbibwe mu mbuga z'amateeka. Ekyokuna, ab'ebyokwerinda bazuule avujjirira abatemu bali bokka. N'ekyokutaano, ab'ebyokwerinda bazuule ekigendererwa eky'abatemu bano kijjawo eŋŋamba ezibungeesebwa eziyinza okutabangula eggwanga. Z'ensonga ezo ttaano ze nsaba. Naye ekisinga obukulu, bano be bakutte bababuulire oyo abasindika okutta abakadde n'abanaku. Ab'ebyokwerinda bwe batazuula kisindika bantu bano kutta bannabuddu, kijja kulekawo omwagaanya ogw'okubungeesa eŋŋambo. Kaakati buli muntu atandise okuwendowooza. Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka avunaanyizibwa kulambulako omutanda n'ensonga z'abantu ba Kabaka ebweru wa Buganda, Oweekitiibwa Joseph Kawuki agambye nti enkola eya luwalo lwange etaddewo essuubi ddene ddala, naddala mu kunyweza ekitiibwa ky'Obwakabaka. Tukubiriza abaami ba Kabaka obutaganya muntu yenna na nsonga yonna kwekiika mu kaweefube waffe ow'okuzza Buganda ku ntikko. Tulwanire wamu. Kusookera ddala mukama wange, buli tubadde tujjaano mu lwalo emirundi mingi ng'abaami ba Kabaka batera okuŋŋamba ettaka lyetaaga okupunta, ensonga eyateekebwa mu bajeti, ekyo kyaffe kya local government. Ekyokubiri, ne mutuwa abakwanaganya b'emirimu ku masaza, ekyo nakyo kyanjawulo nnyo nga basasulwa ggwanika lya Buganda. Ekyokusatu mukama wange, buli airtime, mafuta n'ebirala byonna ebikolebwa abaami baade babijja mu nsawo yaabwe. Naye waakiri ku ddaala ery'essaza n'abamyuka, mukama wange, omumeseji baatandika obufu n'omwezi oguwedde ng'omuwanika abaweereza era twagala okukyebaza. Omwami wa Kabaka w'essaza Bugerere Mugerere James Ssempiga agambye nti abantu b'amasomo gye banywevu nnyo ku nsonga ezikwata ku Buganda oluvannyuma lw'okufuna okulambikibwa okumala okuva eri Kamalabyonna. Ensimbi obukadde 5.5 eziweereddwayo okuva mu ssaza Bugerere, Mugombola okuli Musaale Kangulumira, Ssaabagabo Kayonza, Mutubagumu Kitimbwa, Ssaabaddu Bbaale ne Ssaabawaali Galiraaya. Amyuka Sipiika wa Paalamenti Anita Among alagidde akakiiko ka Paalamenti akalondola ebyokwerinda n'ensonga ez'omunda mu ggwanga kabiteekemu engatto okwolekera ebbendobendo ly'e Masaka okwetegereza embeera eri eyo, kawe Paalamenti alipoota mu bbanga lya ssabbiiti 2. Abantu 27 be baakattibwa mu kitundu kino nga batemwa, naye nga abaseddekeza ababatuusiza ku kino n'okutuusa kaakano tebamanyiddwa. Anita Among mu mbeera y'emu alagidde abakulembeze mu bendobendo ly'e Masaka bakwatagane n'ab'ebyokwerinda bang'age embeera y'ettemu lino, era alagidde gavumenti okussaawo omutemwa gw'ensimbi okulwanyisa ettemu erikyase. Work together with the security, and I am ordering the political leaders of the Greater Masaka to get back on ground to work with the security forces to make sure that we get these criminals. Let's not leave everything in the hands of security. Let's work together with this security, and we shall have one command center and control where all the information that is available will be provided. Alipoota esomeddwa eri Paalamenti, Minisita omubeezi w'ensonga ez'omunda ggwanga Jeno David Muhoozi eraze nti abantu 68 be baakakwatibwa era be baakwatibwa ku byekuusa ku ttemu eyo ne basunsulwamu, era we lutuukidde leero we lwatuukidde olunaku lw'eggulo ng'abantu 11 be babadde bakyali mikono gy'ab'ebyokwerinda.
aba kwatibwa kutemu eryo. Jeno David Muhoozi akinoganyiza nti government yakola buli kisoboka okwanganga embeera eno, n'alabula nti n'ategeeza nti n'obuyambi ab'ebyokwerinda bwe balina kaakano butono nnyo. Wabula abako okuva mu bendo bendo lino okuli owakimanya akabonera Dr. Pastor Abedi Bwanika ne Dr. Twaha Kagabo wa Bukoto South babuulidde Parliament nti abakulira ebyokwerinda e Masaka abantu abaakwatiddwa babafudde byanfuna okubayimbula abamu ku bo basasudde buwanana bwa nsimbi okutandikira ku bukadde busatu. Security personnel have gone ahead to screen these people, but unfortunately they are creating a circadian rhythm of problem and impoverishment of our people. The DPCs or OCs, they ask for ransoms of money before releasing these people who have been screened not guilty of the problem. Can you give us the name of a DPC or OC who has asked for money so that we take an action? I would, right honorable speaker, I wouldn't want to be to rub shoulders. Let's take the information. Right honorable speaker, yes. The station of Unkoni in Irwengo, the OC asked one of the people who were there to report a case of Kasana, 3 million to release him. Joseph Ssewungu Gonzaga ombaka akiikirira Kalungu West mu Parliament agambye nti ebendo bendo lye Masaka kyekiseera liggibwemu kafyu abantu beekuume bokka. When we speak, what is happening in our region is that the police goes to those bars, Masaka Town, City and others, people are drinking and they arrest those. To the minister, if this problem was somewhere else, outside of Uganda, outside of Masaka, would you take the same attention? Bulaimu Ssemujunganda umbaka wa munisipali yekira yebuuzizza gavumenti gyeteeka amaanyi geekozesa mu kwanganga abantu abeekalakaasa nga bawakanya gavumenti nga bwe yakola mu kuwekalakaasa okwa November wa 2022 nti ng'amaanyi ge gamu ge yandibadde ekozesa ne mu kiseera nga kino okwanganga abate mu bitundu by'e Buddu. Agambye nti gavumenti bw'eberemeddwa okukuuma abantu n'ebyabwe emundu eziwa abantu b'e Masaka beekuume bokka. General Muhoozi will now be in Masaka deploying commandos from Somalia, because in their mind protection of regime is now more important than lives. That's why they are not in Masaka. When we had problems in northern Uganda, citizens there were asked to form themselves into militia from Aro to Amoka, and they were given guns. If those who are holding guns are unable to protect people, please go and distribute guns in Masaka. Our people will protect themselves. Ebyonga bichali bityo akabondo kabaka ba Parliament ava mu Buganda kayitiddwa bukubirire mu nsisinkano y'enjawulo enkya ku lwokusatu okwogera ku nsonga ez'enjawulo nga n'ettemu mu bendo bendo lye Masaka mw'olitwalidde. Omuwandiisi w'akabondo kano mbaka wa Ntenjeru South Nsanja Patrick agambye nti ensisinkano eno yakubeera ku Parliament enkya ku makya. Ekigendererwa ky'olukiiko luno kwe kwogera ku ttemu eriri mu bendo bendo lye Masaka oba ebijambiya bichase ennaku zino. Ate era tujja kwogera ne kwa ripota ez'enjawulo ezeekuusa ku nsonga ey'emyoga. Olukiiko luno lujja kutandika essaawa 2 zennyini ez'okumakya era lujja kutuula ku Paalamenti. Tubasaba mwenna ababaka ba Paalamenti abakwatibwako ku nsonga eno mukuume obudde. Kamalabye na wa Buganda Charles Peter Mayiga asisinkanye ssenkulu w'ekitongole ky'ebyensimbi eky'ensi yonna ekya International Monetary Fund atula mu Uganda Isabella Kolopovich akisembuga leero okugabana amagezi n'obwakabaka ku by'enkulaakulana y'abantu eyisiddwa mu by'obulimi ebyobulamu ebyobusuubuzi n'ebyenjigiriza. Mu nsisinkano eno yeetabiddwamu n'omuwanika wa Buganda era minisita avunaanyizibwa kuteekerateekera obwakabaka Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa. Katikkiro Mayiga agambye nti okutumbula ebyenfuna by'abantu ke kamu ku bubonero obwoleka enkulaakulana. Mutegeezezza nti obwakabaka bwa Buganda enteekateeka zaabwo kumpi zonna zisoosowaza abantu omuntu wa bulijjo, kubanga kabaka afuga bantu, tafuga miti, tafuga bizimbe. Kabaka bw'abanga akoze enteekateeka tugambe ez'enkulaakulana, oyinza okukozesa ng'emmwanyi terimba oba amakampuni agatandikiddwawo abantu ne babaako kye bayingiza, olwo kabaka aba afuukidde ddala muzadde w'abantu bano baakulembera. Kabaka bw'ajja n'enteekateeka oba zaakulwanyisa Mukenenya oba kulwanyisa Nalubiri, enteekateeka zonna ezo ezitumbula ebyobulamu aba ayagala kusobozesa bantu be kweyimirizaawo na kwebeezaawo. N'olwekyo obwakabaka bwaffe
wetanira nyente katekeze nkula akulana era wechitibwa wagwa omuwanika era minister of finance wakuteka teke byenfuna n'obusizi bw'ensimbi amunnyonnyodde enteekateekeze njawulo zetulina zetulooza nti ziruubirira okutuukiriza ekyokabaka kye yatugamba ekyokulaba nti abantu bebadda ku ntikko abantu basule bulungi abantu balye bulungi abantu babe n'amazzi amayonjo bafe ku byenjigiriza ebyobulamu omugenyi wa fono Isabella Karopovich byazze okuyiga era naffe bye tumubuulidde mukugu mu byenfuna taleme kutuwa magezi naffe tetuleme kumubuulira ebifa wano tusobole okutambula nga tuzza Buganda ku ntikko. Isabella Karopovich mu kwogera kwa gambye nti ayagala kusooka kwekenneenya ebyetaago bya Buganda ne Uganda eyawamu mu by'ensimbi okusobozesa ebyenfuna by'abantu okutumbula obulungi. Very much for your very warm welcome. I have learned a lot about the kingdom today and the role in the economic and social development of the country. Thanks very much. I am still new. Everything is adds very much to the knowledge I'm building about this country. We have found a lot of touching points in the program between the desires of the kingdom and that of the broader Uganda, and we hope that we can continue to have this discussion that will help us design and influence policy making in favor of the Uganda's development. Manya obubono obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Endagaano y'okugula oba okutunda ekintu kyonna ekisusse 250,000 eteekeddwa okuba mu buwandiike nga munnamateeka Erias Luyimba azinalukoola bw'annyonnyola. Oguzi bwonna oba endagaano esusse 250,000 erina kuba mu buwandiike. Bw'eteba mu buwandiike, kkooti esobola okugoba omusango guba guleeteddwa singa oba oyagala okussa mu nkola endagaano ey'engeri ng'eyo. Nabagereka Suluvia Najinda asabye abantu ba Buganda ababeera ekitundu mu kutumbula ebyobulambuzi nga babyagaza n'abaana bato. Bw'abadde ayanjulirwa boodi y'olukiiko lw'Obwakabaka olw'ebyobulambuzi Mbulange Mmengo, Nabagereka agambye nti Buganda yankizo nnyo mu by'obulambuzi kubanga yettanirwa nnyo abagenyi okuva mu buli nsonda yansi era tekisaanye bagenyi bano okufuluma Buganda nga tebalambudde ebintu birimu. Kizaamu amaanyi era kituwa essuubi nti ebintu bijja kutambula nga bwe tubyagala bitambule. Nsomyeko ku bibakwatako abamu nga ndabira ddala mulina bingi eby'omugaso bye muleeta ku kakiiko kano, ku bye ddala kubiyigirize, bye mukozeeko, ku bye mulabye. Tugambe ebyo byonna nze nsuubira bye byabalondesezzaayo mu bantu abangi ennyo abalala bwe bandibadde balonda bye baatunuulidde. Kibadde kituluma nnyo era okulaba nti abantu bajja mu Uganda wano mu Buganda we batuukira, abamu tebasobola kugenda kulambula mu bifo birala nga naye balina ennaku ntono nnyo, baagala ki kye basobola okulaba amangu ate bali mu Buganda wano naye nga tewaliwo nteekateeka nambulukufu oba eri organized. Ebifo weebiri, ebintu weebiri, we have all these sights and sounds and there's so much out there. Minisita avunaanyizibwa ku bwangwa n'ennonera avunaanyizibwa ku by'obulambuzi Oluganda ebifo eby'enkizi embiri amasiro n'ebyokwerinda Oweekitiibwa David Kiwalabye Male agambye nti olukiiko lwetegefu okusitula ebyobulambuzi mu Buganda okusinga bwe bibadde oluvannyuma lw'okufuna obuyambi bw'ebizimbe ebigenda okuyooyootebwa okutuukana n'omutindo gw'Obwakabaka. Omwaka guno nga gutandika Ssaabasajja Kabaka yasiima n'azza boodi eno obujja era maama gwe muyima wa boodi eno era naye wali wantegeezaako nti wandyagadde ogoberera ebigenda mu maaso tera nabeera ne beesanga nabo baagala okugenda kwewa omuyima waabwe bamwanjulire we batuuse. Balina ebirowoozo bingi ebimu babitandiseeko nabo bandyagadde obigabanako naawe era basobole okufuna omukisa okuweebwa ku magezi eri gye banaatambulamu. Abategeeza nti mu byonna ensonga y'ekkaddiyizo mbiziyamu muzinamu okwagala kw'amaanyi. Omukungu Benoni Ntambi ssentebe w'olukiiko lw'ebyobulambuzi mu Bwakabaka agambye nti wakyaliwo obwetaavu okwongera okwagaza abaana Obwakabaka wabula nga kino kirina kuyisibwa mu kutumbula ebyobulambuzi mu masomero n'amatendekero. Abavubuka bano abato mbasisinkana nnyo naye
ne wankubadde nga ffe abali mu myaka gyaffe Buganda tukitunuuliranga ddala zaabu lina okusoomozebwa kungi nti abantu abamu omusanga emmebo Nakimpi ngerya Nakimpi tayagala ddyogerako so nga ate eyo eyandibadde ensibuko y'okutunda obuganda bwaffe mu nkola efaanana bw'etyo twagala nnyo okusala amagezi gonna agasoboka okulaba nti abaana bano abato baagala obuganda. Omukungu Victoria Kigundu akolanga ssenkulu w'ekitongole kya Buganda eky'ebyobulambuzi agambye nti essira baakwongera okuliteeka ku kuwenja abalambuzi nga bayita ku mitimbagano. Tulowooza nti no bwe tunaabeera ne tourism ambassador tuconnecting eri abavubuka kuba abaana baconnectinga mangu nnyo n'abantu ababafaanana era ne tusaba Omumbejja Joan Nassolo yali tuyambye okusobola okukwasaganya ensonga eyo. Ekyokuna maama kya diaspora nga tumanyi nti n'emikolo mingi Buganda gyeteekawo n'abantu abali ebweru twagala nnyo n'ebyobulambuzi twongere okubikkaanya ku bantu basaabasajja abali ebweru. Mu ngeri emu era olwaleero Nnaabagereka atongozza kaweefube w'okugaba omusaayi masaza ga Buganda ku mukolo ogubadde emimuli bya Bulange e Mmengo n'ategeeza nti enteekateeka eno egendereddwamu okukuba ensiisira z'ebyobulamu masaza okukuŋŋaanya omusaayi ogwetaagibwa. Okusinziira ku biwandiiko era ku mbalirira eriwo mu Uganda ng'abakungu abasinga n'aboogezi bwe babadde boogera wano waliwo ebbula ly'omusaayi era batugambye nti ebitundu 20 ku buli 10 abafa buli lunaku bafa olw'ebbula ly'omusaayi nga tebalina musaayi ate nga 18 ku abo bakyala ate yategeddeko okuva mu bakungu nti nga tukoledde wamu tusobola okuŋŋaanya omusaayi 8 ku buli 10 ku musaayi ogwetaagibwa. Ssaabawolereza wa Buganda era minisita wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika agambye nti waliwo essuubi ddene ery'okumalawo ebbula ly'omusaayi ng'Obwakabaka bwa Buganda bwe bukulembedde kaweefube ono. Ye minisita w'ebyobulamu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nakintu Kavuma asabye abantu ba Kabaka bonna bagaba omusaayi nga tebeetiririra mu ngeri y'enjawulo ne yeebaza abaami ba Kabaka abamasaza okuweereza Obwakabaka nga tebeebalira. Ssenkulu wa Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala ategeezezza Nnaabagereka nti abasinga okugaba omusaayi be bokka abaali bafunye ku buzibu bw'ebbula ly'omusaayi kwe kusaba bannansi ku mitendera gyonna basitukiremu. Omwogezi w'ekitongole ekidduukiriza ekya Red Cross Society of Uganda Irene Nakasita yeeyanzizza Maasomoogi olw'okusiima n'akkiriza enteekateeka ez'okugaba omusaayi wonna mu Bwakabaka. Ye Dr. Patrick Luwaga okuva mu kitongole ekya Uganda Blood Transfusion Services ekivunaanyizibwa kukuŋŋaanya omusaayi agambye nti newankubadde bannayuganda bagezaako okugaba omusaayi kikyali kizibu nnyo okutuukiriza obwetaavu bwa yuniti 30,000 ezeetaagibwa buli mwaka. Abakulembeze ba disitulikiti y'e Kalangala beekubidde omulanga eri paalamenti y'eggwanga ewalirize minisitule y'ebyobulamu okusitukiramu okubaako kyekola ku mbeera y'ebyobulamu embi mu disitulikiti eyo gye bagamba nti eviiriddeko abantu bangi ku bizinga okufiirwa obulamu bwabwe olw'okubula obujjanjabi. Mu kwemulugunya abakulembeze bano kwe batutte mu paalamenti nga kwetikiddwa ombako omukyalo wa disitulikiti eyo Helen Nakimuli bannyonnyodde nti disitulikiti y'e Kalangala ekolebwa ebizinga 84 wabula ekyennaku erina health center eziri ku mutendero gwa erina amalwaliro agali ku mutendera gwa health center 4 gokka nga nago tegabeeramu ddagala n'ebikozesebwa ebirala byakuwa mabuwami. Ombaka Helen Nakimuli era abulidde paalamenti nti n'eddagala eritwalibwa ekitongole kya National Medical Stores mu disitulikiti y'e Kalangala terimala bantu b'e Kalangala kwe kusaba paalamenti ewalirize minisita w'ebyobulamu abeeko kyakola okutereeza ebyobulamu mu disitulikiti eyo okutaasa abantu baayo. Okasa Health Center 4 is one of the health center 4s we have. It has a theater that was renovated by the UPDF, but it only houses bats. It does not have any equipment, not even a scan. When pregnant women get there, they're referred to Kalangala Health Center 4, which takes about 2 hours on the boat. Many have died. Many emergency cases have arisen but have not been handled. My humble prayer, very honorable speaker, in the short run, government should at least equip all the health center 4s in Kalangala district. Nampala wa gavumenti mu paalamenti Thomas Tayebwa asuubiza ensonga zino okuzituusa eri minisita w'ebyobulamu okutangaza ku nsonga eyo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasa Fama.
Obwakabaka bwa Buganda bweyamye okukolaganira wamu n'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okubaka ekya Uganda Netball Federation okusitula omutindo gw'omuzannyo guno mu Buganda n'okututumula ebitone by'abavubuka. Obukulembeze obujjo bw'omuzannyo gw'okubaka nga bukulembeddwamu pulezidenti w'omuzannyo guno Babirye Kityosaala olwaleero bukyaddeko wano Embuga okuwoza olutabaalo oluvannyuma lw'okulondebwa ku bukulu buno mu mwezi ogw'omukaaga omwaka guno. Minisita avunaanyizibwa ku by'emizannyo avubuka n'okwewumuza mu Bwakabaka Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu bw'abadde ayogerako eri abakulembeze bano agambye nti Obwakabaka bwetegefu okusitula omuzannyo guno mu ngeri yonna ey'ekikugu era n'okuteekawo ebisaawe mu masaza gonna 18 ag'Obwakabaka ewanaazannyula emizannyo nga gino. Nga Obwakabaka tuli bamalirivu okulaba nga tukulaakulanya emizannyo gyaffe gyonna gyonna Obwakabaka nga gyesigamizibwa ku musingi ogw'obukugu obwerufu, kusitula ebitone by'abavubuka, okukyusa obulamu bwabwe nga gikola kye tuyita business sense. Omuzannyo gwonna kasita gugula business sense, tegusobola kutojera era tegusobola kuwangaala. Tuli bamalirivu nga Obwakabaka okukolagana ne bannamikago, si abavujjirizi okusinga, kubaffe tuseesetuse tuvudde mu bavujjirizi. Pulezidenti wa Uganda Netball Federation Babirye Kityosaala agambye nti Obwakabaka busala ennyumba y'emizannyo mu Uganda era kibadde kibakakatako okujja okukiika Embuga okubangawo enkolagana. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. South Africa akabika gudde, bannasayansi bavumbudde akawuka akalala akaleeta COVID-19 akeeyubudde okuva mu ka coronavirus akabaddewo. Akawuka kana akayitibwa C12 bagenze okukazuula nga kasaasaanye masaza mukaaga ku masaza omwenda agakola South Africa. Okumanya ebintu si birungi n'akamu, bannasayansi bagamba nti akawuka akapya kasaasaanira ku misinde gy'egimu n'akawuka akayitibwa Delta akabadde kajojo by'amawanga. Akawuka akapya tekawena, kizuuliddwa nti n'eddagala erikozesebwa okugema abantu tekaliwulira bulungi okusinziira ku kitongole kya National Institute for Communicable Diseases NICD. Bannasayansi mu South Africa batandikiddewo okwetegereza ebirala ebikwata kawuka ako, wabula balaalisa eggwanga eryo nti lyetegeretegera omuggalo gw'okunanga bukyali okusinziira ku bye baakazuulawo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno gangamalirize embufunze. Obwakabaka bwa Buganda bukangudde ku ddoboozi ku mbeera y'ebyokwerinda eragaye mu ssaza Buddu abantu bakunukkiriza 30 ne battibwa ng'ebisolo. Amyuka Speaker wa Parliament Anita Among alagidde akakiiko ka Parliament akalondola ebyokwerinda n'ensonga ez'omunda mu ggwanga kabiteekemu engatto okwolekera ebbendobendo ly'e Masaka okwetegereza embeera eri eyo, kawe Parliament alipoota mu bbanga lya ssabbiiti 2. South Africa akabika gudde, bannasayansi bavumbudde akawuka akalala akaleeta COVID-19 akeeyubudde okuva mu ka coronavirus akabaddewo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agunde gundo omuteregga.